Bassebo ne bannyabo, tukooye abasamize abaavu. Ekibafuula abaavu, timuyina nsawo gye bayita kamungolo. Ogenda genda womusamize agikutungire, naye tamanyi nabigendamu. Kati bassebo ne bannyabo, wenjeyo ensawo n'ebigirimu mbyogedde. Ate abalina sente, jjajja, Eh? abalina sente babayita bafere. Kitu bo balowooza, ndowooza omusawo ateekeddwa kuba mwavu. Ah, omusawo, kale katugende ku badokita emulago. Waliwo dokita nga tavuga mmotoka? Ah, Tebapakinga mmotoka zaabwe. Bapakinga motoka. Kakati nze asobola okulaba ekirwaza omuntu nga ne dokita tasobola kukiraba, lwaki mbeera mwavu? Omusawo alina kuba mugagga, omusawo alina kuba bulungi. Era gwe omusawo okyali omukale, beerayo nente biri ng'onywamu amata, beera ng'olina ennyumba wewazimba, beera ng'olinayo akamotoka, nga n'abaana bo basoma. Kwegamba obufunyi obwa bulijjo, wadde nga toli muguuda, naye ng'oli mu nyumba, ng'oli mu mbeera ki nungi. Naye otuuka ew'omusawo ng'asaba gwe yamma, nga yeerabira, ng'akanyirikisa akayita essavu. Bassebo ne bannyabo, ekitundu ekyo eky'obwavu, mukulu Kamoga, si kituufu, wabula olw'okuba abantu baffe babasiruwaza ne babavuma ne bababuulira nti bw'osamira, kale omwana we agenda kwegombako ki? Agenda kwegombako ki nga tolina? Era ekitulazanyiza wano mu kamera, omusawo olina okulima, olina okuba nga olina olusuku, omusawo olina okuzimba, omusawo olina okuba nga oli bulungi. Naye oli musawo, wawasa olukunkumuli lw'abakazi, olina 6, tolina nekyobaliisa. Abasekula eddagala be babeebakako. Bassebo ne banyabo, omusawo omugagga taba mufere. Kakati mu nsonga eyo yennyini, omusawo omunaku nga talina nakyakulya, ekituufu agaba omukisa gw'obugagga? Kakati agulina, aguyina. Lubaale amutuulako, asobola okugaba omukisa, naye ye tebamukolangako mukolo gumugatta na lubaale naye afune omukisa. Tebamukolangako mukolo naye afune omukisa gwa lubaale, afune omukisa gwa lubaale naye agaba omukisa. Bassebo ne bannyabo, nange bwenva wano, nange nfukamira ne ŋŋamba, "Jjajja, mpa nange nkolaako mbeere bulungi." Bwe baba bakokola, nange bankokola. Bwe baba bakusumulula, nange bansumulula. Bw'oba osaba okufuna emmotoka, nange nsaba. Bw'oba osaba okuzimba kalina, nange nsaba. Bassebo ne bannyabo, muyina okubeera obulungi. Era omusawo abonaabona nga wayitako, oli mu mbeera embi eri eya alien twayiseeko dda, ng'oli mu mbeera eyo gy'olimu, mbadde nkusaba, mbadde nkusaba, jangu ondabe ng'oli musawo wa kinansi abonaabona. Gwagamba nti lubaale yakulema, gwagamba nti baakuloga, gwagamba nti oliko embeera yonna, jangu ondabe, kubanga njagala mbabuulire, bassebo ne banyabo, nga ngenda okwanukula ebibuuzo byammwe. Waliwo omukolo ddala ekituufu nga wawasa muka munno, wayagala muka munno, nga bakuloga, bakuteekako ezzimuzimu, naye ezzimu eryo lisituka ne libanga lubaale, ne libanga kawumpuli, ne libanga mukasa, ne libanga kiwanuka, ezzimuzimu eryo. Naye nga lyusi bwe lirwa ne ku kika nga ddogo, lituuka ne lyogera nga lubaale. Kati abantu abamu musamira ebizimuzimu nga mulowooza mwasamira lubaale, naye nga mulina bizimuzimu. Kakati bwe tumala ffe okukolako, ne tukukolako embaga ya wamala, tukumalamu obukko, ne tukumalamu obusulwa, ne tukumalamu obusobe, ne tukumalamu naddiro, ne tukumalamu okusuulagana, eyo embaga ne tugimala, ne tukutwala ku ttabaala ewa wamala, eyo embaga neggwa, ne tuwanga amayembe, eyo embaga neggwa. Tuba tetunnawanga mayembe, ne tukwatako ezzimuzimu, ne tukukokoola, ne tukusumulula, ne tukusibira akalinda, ne twawula lubaale ku ggwe. Naye omusawo wasamira, oyita lubaale ojjanjaba abantu, gwe bakujjanjaba ddi nga bw'ologa banno naawe bwe bakuloga?